Mukama yeebazibwe. Tubaanirizaako nnyo mwenna era eno Sound of Heaven tugenda baweerezaayo mu Skit naye amakulu agakalimu kakwata ku bujeemu. Ogenda katunulamu weetereeza olabe kiki olina wabwa olina okutereezaamu. Mukama batuweere nnyo omukisa. Nanga tolagawa ate gwe mukwano oli otya? Ozanno ndi bulungi mukazi wattu. Mukwano Embeera ensuukiriddeko. ate kiki? Omusajja njagalako yagenda. N'ekyokulya kibula. Tebibeera nga biva wasenga senga we takwagaliza oyo. Ani? Oyo. Nange mulaba. Era nze nange nkiraba. Ngenda kukola ntya? Bwe ebizibu byo byawedde dda singa ate waŋŋamba dda. Wanje? Singa waŋŋamba dda. Nawe ngamba bukyali. Singa waŋŋamba dda singa nakulagirira dda. Nze nina bwe mmanyi. Ewa. Otomanye kya musumba Rebecca. Rebecca? Omukyala alina amafuta. Wano wansi wantala agobye emizimu woowe. Singa wayogera dda singa n'ebyo byaggwawo. Mpozi kansolingi zibeerayo ddi? Lwakubiri na lwakusatu. Nkeera? Enkya lwakumeka? Lwakubiri. Nkeerayo. Keera. Weebale nnyo. Kama yeebazibwe musumba. Amina nnyabo. Oli otya Nakate? Musumba wanje. Eryo erinnya ate walijje? Katonda waffe atuyita mu mannya. Ate alaba mu kyama. Eryo erinnya baakoma ddi mpita mu kyalo eri sirikozesa na ku kibuga kuno. Munaye Katonda waffe yeewuunyisa ebyebuziba abiraba. Ddala. Era Mukama akondaze. Naba olina amaziga. Nkulaba nga oliko disappointments nnyingi. Musumba. Buli akwagalako akulekawo. Musumba kituufu. Ani yagambye? Mukama ayogera. Oba oli Nakanjako ye yagambye? Nakanjako y'ani? Mukwano gwange ye yandagiridde wano. Simumanyi kakati. Bw'abanga Nakanjako. Oyo eyakuleseewo ekiro bye mwatabaganye byonna ne mwawukana Nakanjako yabitegeddeko. Musumba ekyo kisa kimugambye. Ate nno baakuŋŋambye. Katonda waffe ayogera. Amina musumba. Kakati mukwano. Kozze wano. Amaziga gakomye. Amina musumba. Era nkulaba. Ogenda kufuna omwami. Amina musumba. Agenda kwanjula. Hallelujah. Agenda kukyala ewammwe. Agenda kukuba embaga. Amina. Agenda kusangulako disappointments zonna. Hallelujah. Naye ate nkulabako omwoyo gw'eddalu. Ndaba ng'ogenda kugw'eddalu. Iye musumba. Naye Katonda waffe tewali kyakola nga takibikulidde bannabbi be. Oyo Katonda akindaze agenda kukiggyawo. Amina musumba. Era ogenda kukola bw'oti. Iye musumba. Ogenda kutwala amafuta gano ogakozese okumala ennaku 3. Iye musumba. Ng'ogeesiiga. Nga bwe buli nti leero lutambuddeko ogenda tandika nkya obale ennaku 3 ng'ogeesiiga. Iye musumba. Omwoyo gw'eddalu gugenda kukoma. Musumba ngayiwa amazzi oba ngeesiiga amazzi endala. Olumala okunaaba nga weesiiga amafuta. Kale musumba. Kale katusabeko. Kitange yatonda eggulu n'ensi mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Nteeka omukyalo ono Nakate mu mikono gyo. Taata wange azze wano ng'alina amaziga. Azze wano ng'anyigirizibwa Sitaani. Naye nga bw'oyogedde nti bagenda kumwanjula, bagenda mukuba embaga. Bwe Katonda atuukiriza ebisuubizo. Leka bamwanjule, omusangula amaziga, n'omwoyo gw'eddalu Mukama gw'ondaze ng'okutula kati. Buli maanyi ga mulabe gonna olwaleero gazikirira. Wanaamalira okukozesa amafuta gano nga buli kimu kiteredde.
mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Amina musumba. Sweet genda obeere bulungi. Eyansanya musumba. Amen. Bannange. Gwe kikyaterera ng'oli musanyufu. Ngambako nange kusanyukireko naawe. Kiki? Ngambako gati oli musanyufu. Ojja simanyi nti oli mukwano gwange. Okitegedde? Musumba yansabidde. Wangi? Musumba yansabidde. Kati kiki? Nakuba ekigambo. Mama. Mama. Biteredde? Biteredde. Mukwano paka obutaano wano nakugamba. Bangambye bagenda kunkuba embaga. Embaga? Ogenda? Ngenda. Mbw'olondekawo? Mwana gwe. Ogenda mukwano? Ngenda. Naye musumba kyeyankoze. Kimu kyokka kyessaasiimye. Kiki? Mbuyangambye mbu ngenda gwe ddalu. Musiru? Yerogoza? Ewaffe tewabangayo naagwa ddalu. Ate kisoboka kubeera nga gwasoose. Batulekeemu nabo. Ku buno obulungi nkwe ddalu. Gweno figa. Nawe osobola okundaba. Sisobola kikiriza. Laba skin. Tekisoboka. Nandaba otuyanye nnyo. Tewali buzibu. Just mbaddeeyo nga ntambula-tambulamu. Munnanga kozesa akatamba manyi kati ntambulira mu mafuta ga mbaga. Neeyanziza. Wandiba meetu. Nze meetu. Ondekawo. Bayi gwe. Ono omwanda andekawo atya? Amazima ke kampi, nze ndi muwanvu. Katono nze ndina figa. Lwaki kandekawo? Tekisoboka. Tekisoboka kamuyiyize. Tekisoboka tasobola kundekawo nze. Nze alina osooka ovumbirwa. Ne lwaki abasajja ate balaba ye ne batalaba nze? Lwaki? Kamutwale wa jjajja lutuuliro yajja omusobola. Tulabe oba naye embaga enaabeerawo. Ogudde ku mulala okoze ku kintu omuntu omufu. Muzzukulu. Wangi jjajja. Bajjajja bakuyita. Zunno jjajja. Kakkanako wansi. Muzzukulu. Wangi jjajja. Oleese ekigali. Ye jjajja. Suulaawo. Muwangu! Bajjajja tebasiimye. Yongerako. Muzzukulu. Wangi jjajja. Ensonga ekuleese. Wangi. Bandabe. Ya Nakate. Ye jjajja. Njagala mulalule. Muzzukulu. Wangi jjajja. Katulabe. Muzzukulu. Wangi jjajja. Kiwedde. Mangu va wano. Genda. Mwana gwe. Jantugendeko naye bannange. Olwaleero njadde onyumya. Pulira omutima gwange nga musanyufu muzibu. Naawe tondeka soko lindeko tulina ogenda wamu. Ne naawe ogoberera. Ati wangambye tulina ogenda wamu. Kale gende naye.
simanyi nakumanya kiki ate pulira emirembe ate sigwali mu mukwano muganda wange oba Kyogereka. nkusinga labayo naye oba gwe balonze gwe first obuwanvu bwakufiira ki nange nkwenyumirizaamu layira naye ogendayo ddi omulaba wandigenzeyo n'omulaba nno naye esimu yange wanaakuba nno setaati yako omwogedde kati nako Hello, lo mukwano oli otya omukwano? gyendi oli otaddiya Gy'oli sweetie, ndi bulungi nakimpi wange. omubwati Obulamu bugamba ki? bulungi mukwano Kaakati mbadde mbuuza. iye Nali nkugambye okulonda olunaku lwe tugenda okukyala ewammwe. Simanyi oba walulonze. olunaku oba Wangi, kanzijeyo tukyogereko nkulinze mukwano. kale mukwano Naye yanguwako ndudde okulaba. kale mukwano Kale nkwagala nnyo dear. I love you too Kale bye. muganda wange ali mukwano gwaddala mwana gwe aŋŋambye tugendeyo twogere ku by'okukyala otwala supiidi nno ze naggambye obuwanvu bwakufiira bwereere nange saayagala naye sanga bwenti wotyo naye kati ogendayo ddi kati tugendeyo twandigenze tugende nkwerekereko tomutwale kale tugende tugende naye kati omanyi kirabika wandigenze wekka nze nensigala kubanga bintu bya babiri jangu omperekere saagala nawe jangu omperekere ekikulu olina ekyalo kale tugende naye muganda wange walonda bulungi ani gwe nalonda oli ani gwe nalonda sagala kumanya ono nakiwa nawe kiki ono nakiwa mpira kiki nawe munyambe uno ndakagwe kumanya banange ululululu munyambe muganda wange agudde ddalo bambi munyambe banange nabirabirawo bino nabiraba amafuta egafuula banange kiki kino munyambe Haleluya. Amakulu g'omuzannyo guno toyanza nnyo okutuwuliriza. Oyinza okuba obubadde ojja maaso ga Katonda nabbi wa Mukama n'akulagulako. Naye abasinga twagala birungi byokka. Omuwala ono baamulagulako obufumbo n'okugwa eddalu naye yatwala kya bufumbo eddalu n'atalifaako n'amafuta ge baamuwa teyagakozesa. Oyinza okujja wano ne bakuwa directions ne bakubulira ekyokukola oba mazzi nti gakozesa ennaku bwe ziti n'otakikola ate results embi ne zijja ate ne twekwasa abasumba ne twekwasa ekkanisa. So mwana wa Katonda weba balina kye bakugambye okukola oba bakulabyeko ekibi kola ekyo exactly kye baba bagambye okukola tusobole okwewala omulabe sitaani olw'obujeemu n'olw'obutawuliriza ate ne twekwasa abasumba. Mukama abatwagalire.